Okay, program Zula Mazman of China Affairs Zula Mazman Experience. Nduma Ruka Kande, the Annie Bongebo guy, the guy that you mourned about. Tuliba ko mungo, kansu yunumu kama katonda ntino musibye bulungi. Ate mukulike enyo musho, ya sister Afrika tumukomiyo ya tandisa kusaa kuminabiri. Nzize muko lete bita, wabula wabude wabugenze genze muko. Zizu nusawa sato kunya chita history. So china sinzi la program wena guwera mtazo kolo jiku teirayo. Neka suwele jako watesuse sawa nya. Okay. I'm here to update you. Chibadde otherwise ata chingane ya babu zako mwabanta wa sivye. Oman Abdabi Kata, Kuwait, Bahrain, wherever, Hungereza. Wana wana American, I'm a bit disturbed ngeri jenda vye mwomana. Kama katonda. Simanyi. Sometimes vizu wali lukujano biba nyonyola. Mwa ngeri jobola bye mu omuntu chikuzibwalira otherwise atono mwana ya abadde bubindabye ku ngeri ate buli mwana gwola bugamba katofu ate gundi ato olaba gundi no gamba atona ali bubinya ate no gamba ate gundi ato so nana abadde afu kutuka mu omusayi amaku akonaga judde wano omusayi ama bwenda bwono bamulumaluma ngako just nyama musi mwe bwo nye banga lyo na jafu bwada fu kutuka na fu kutuka mu musayi mu mbiri bulinga go ogwaka simanyi lwaki because musayi tunyo da na gamba ogwo musayi gubera mu misuwa mono kate ice bagena nga atamba simanyi oba mu ogwo musayi gubera mu misuwa sagala na biba nyonyola eyo na yana bifutuka olulimi lwa na afrika ene azimba otherwise, mungawe mbade mbavu zako mwana mwana jemoli, kama salimu kama katonda wakume, no memories ngeza kukwe wala, na ya techine unisa, mkula vinobyo na vyo na eka soke mba jukiza kwa nangi, kino ngeda chuo gela, ate ngeda chuo gela wiki. Ndabyo wana kata ambivade tuetata Facebook, kuna mteso kula bantu baba wade motoka. So wanyi walujia, wakula ni baba wade motoka. Wano wotano ulida wana baganda wange wana wesu baba na emwe bantu bankuba cheyo ndabe milambo jia mwensule milambo na emwe na mwena bantu wabali yate musa wala kungana muko na mugamba umaru tumuguli dewa daka moto kaba baluji wa wera wansekira kati wewe wanambu oyambi wankuba cheyo bani bani hao ba mama gundi ba wabantu mumu abintu ne wansekira kati wewe wanambu wankuba cheyo wakwane na emwe tamusa wala kungana yoko olewa nange wansekira olewa na ewa nasawa kasimu wani I swear to wali wadea sindika luwa atano, chino choge la kumpeo. Tengali wadea sindika luwa atano, na gamba lulua, mteso kola gula mwisimu. Na yu wano wababa wana, umani, ni mteso kola. Vandange, simanyi sigate tuina bantunga mwe. Simanyi udo. Nafe tudaka tani kukulia suwete za kampuni. Tuli kumwe. Rego, msaja wali yeri baba omi moto, kaba wachimbu nganze, ndi kumwe ba, kwa che umu. Nafe wana tani kasebu, tetuina gila kufabu hafu, wabana wafe tumanja kuja. Ewa gumi. Olwalero tukoze postmortem naye mwete musobola kwekuŋŋaanya mu ne mugamba nobanange wade tukugulidde wade leka baba omusajja bamuwadde yubiji oli wakati ukadenga asatu mu butaano ngeri gyeri halya asatu mu butaano awo kisinziira asatu asatu mu butaano asatu mu obwe butyawo asatu mu munaana naye mwete musobola zekuŋŋaanya kale abakyali banga bali mu America Bungereza Germany France mugamba nawo umaru tukugulidde mukeo ojino wade motoka naye hiyo tujikuzi mukama katonda wanga edo adokubyona situla masanduku kola no ananga wamulangira lwale mulangira abadanzitidde ko mujari hangani bano bali okudata lwaki tumunfaako lwaki bamumba baba kuba kye bamulwanira abantu bamwe oyinaye mwana wo mwana wo yairewe yagenda yoko mubagaza ki lwaki mbalika nabafa ne mugamba neda sebo zisijja kulya ku mirambo so otherwise njagadde kuleta update anti no olwaleero tukoze postmortem zino zezimu ku updates nayo jja kuzirinda mu show eyolwomukaaga siba kiri yeah eyolwomukaaga show eyolwomukaaga jja tugenda tuteekayo ojja kulaba bintu byobuvu naye but njagadde eero so tukoze postmortem by the way tubadde tetuna bana tuka tusookedde bombo ne batukubira essimu watu gamba umaloli wane nimba gamba tuli bombo tujja buzi tuli mkubo tujja niwa ngamba nkube tonya nimba gamba ni dahi tu wali yu nkube tonya niwa ngamba umaloli yangu wako jodu tase waluo
ekintu ekitali kya bulijjo nga ekire kikutte emulago awo naona abantu ababadde emulago ne mweto nga muli kumirago ne byetolodde ebitundu ebyo ndoza mu naddala bali kumpi ne mulago awo munufunye ngo ekire kyenkuba wakati wa wesawa zibadde nga sawa tano siwa chiri sawa nyakutana awo nga zigena mukaga awo nyakutana awo ekyeki zene kikwata omulundi gumu kasoke mutasukola soko basunireyo ko katono nyawo Ebitabane byadda naika jetufa mudakika 5 tandi sokola show gamba jetufa abantu ba nengo yetu tuzese nakuwai yo chiregera anda dakika 5 tutakalende show ali kati wali ebwayise enkuba eri omusana gwaka nyo kirebwe chikutte gwe chicho ne bakubira nze ndi mbadde mu motoka abantu bakubira ne bangamba ku malutsoko je kirebwe chikutte eggulu nange wentukidde badde nkyali awo nga ekire kikutte kyonna kyonna n'enzijja nga nzijja mu nkuba mutasokola ojja kuntereyo ko kakiripo kati ninnyo wembadde ekawempe ojja kulaba enkuba ebadde teriiwo wentandikidde okukola puloguraamu bwe ntuuse kumpi n'emulago enkuba neeyiika mutasokola obukiripo bombi bunterewooko aha nga bw'obirabo bw'otyo so bwe tutuuse emulago badde twakapakinga enkuba eyiika nnyo kitangala ne kiva waggulu waggulu nga obaŋŋambe ntya ffe tubadde emabega wa mochare because pakinga emulago eri mu mabega wa mochare bwe tubadde emabega wa mochare nga kyukala mochale tunudde side zeri papanyi parking ya mochale emulago basite mochale nti no mubeere emabega waayo nga ye tunudde eri mulyango guba gutunudde eri gye mukisira okulaba wesitula emirambo n'enteeka mochale mulyango gwayo gutunudde side zeri kati ate parking eri mabega eno wootuukira ku geti eno kati wetubadde tupakinga because enkuba ebadde eyiika nnyo naye nga ate jjukira eno gye tuvudde n'enkuba teyiika ng'enkuba eri awo okawuka kino kivudde bamunyenyodde bankubidde simba ngambi kasita batutta omulambo wabweru ne basanukulako kesi jjukira ono omwana baŋŋambye okuva jjo baŋŋamba era okuva jjo obwedda bagamba nti nebagenda simanyi musanukula bamuteeke mu mazzi era mumufuta gyemwawulidde puroguramu esooka nabiri nga bagamba okumuteeka mu mazzi biki ne bagamba omwana oyo era naye nga bamutesekwa n'omwana oyo tebandi mutaddemu byebawugereby okuteeka omwana mu mazzi wajja kubeerawo obuzibu kasita sawa zibeedde era kuzika kubadde kwa saposi okubeera kwa leero nkiddamu nga bwe nabadde nkugambye mufuta okuzika kubadde saposi kwa leero famiry yabadde yasazeho okuzika kubeera kwa leero omwana oyo bamutadde mu mazzi enkuba ekirene kizingako lumu otegeera ekirene kizizeeko lumu eggulu ne wafunawo ekintu nga ekiteebye okukumpi ne sikeesi nga tugeze omulyango nga bwe guba wano kati bw'oteeba bw'oti ne waggulu ne wajjawo ekitangaala ng'eno n'eno wakutte naye nga wakati waliwo ekitangaala ng'omusana ogwagala okwagawo ng'ekitangaala nyongezaako nnyo kisikaani nga wembadde because by that time tubadde mumotoka nga tetwetegeeza naye ekitangaala kivudde omwo n'eddoboozi ne liva omwo ne likuba wano wennyininnyini awo abantu ne basooka bakola ki nebawonobawo era mukulaga nno badduse ne mulangira akula stripper bwati bwadduse ng'ava ku kapule ng'akkirira anoonya emmotoka ye yeekweke eriringa eriiso awo wennyininnyini awo aha at least awo kati simu ekyesikaaninze bulungi nnyo olaba awo wokka kati webyo byona byona olaba ewasigadde wa black naye kati awo awookawoka awo bw'ossa bw'oti awo bw'oti n'okka bw'oti wewali owalinga ekintu ekyo kitunudde direct awo nga bw'olaba essimu awawawa kitunudde direct mu mulyango gwa mochari owali omulambo oba we tutuuza omulambo era nejjo wetwagutadde langira wuuyo addukayo wuuyo si ye mulangira wuuyo addukayo bimulemye okubuuka kati wuuyo ndowooza atwekanze bwekanze addukayo kasita awulidde embeera n'afubutukayo emisinde so ebyo byonna byonna bwe bibadde waawo sayidi emu okyegeera nejja neekwata ekifu endala neeta bayawe ebintu bingi nnyo ebibaddewo naye ngenda kugamba nti no njagadde jasi kugamba nti tosuubwa puroguramu ey'olwomukaago ojja kumanya ebintu bingi ebibaddewo bwe tusanukudde kesi ebintu bingi ebibaddewo by'otalina kusuubwa okyegeera era bingi nnyo bannange omufuta yeefiira
temwefu teyefira ndio maruka kande tumaze tukirizganya ebisele byinyi nye bibaddewo byo ino okumanya postmortem mwe bichini basanze ebintu byinyi nye bikole ebibaddawo abantu nebegayirira omusana gujja abantu omusawo nadduka omusawo gako okitegedde omusawo nagamba tagenda kola so ebintu byinyi nye bibaddewo naye njagadde kugamba ntino okuzika kugera kubera lwa kutano onako olwencha tosubwa onako olomukaga ebintu bino byo jjo okumanya era yitana yibaya neibawo omanyi nti nkuba cheyo teyefira wadde muli bakodo mu bandaras ngenda bavamu kuge mazima ngenda bavamu ngenda bavamu because abantu batu baba gabera motoka baba kola bichi nze banangira imulangira tuse nokunangira ngamba kakati abako kuba cheyo yamba bakuwachi so otherwise program wena to ina jisu wana kula mkaga njagala jasu kugamba bitono nyi baddewo na ebisinga ko wano ojabira ba tukusunide ko sunisi katini nyo then linda olina kulo mkaga respect tuna mtasi kwa Derek respect for now olina kulo kutano encha tugenda fela tuzike banga mbi omwana ono mulongo bamuzika saa 10 so saa 10 na 2 saa 10 za tugenda kubanga tuzika kayunga kangulumira respect tuina na za mafuta mwabadi wadu mwani badali mtusili kwa wachi ni za mafuta wadi muli wakodo mwika na mutia mwoto kebali mina mafuta wa nenda wa nani musule bulunchi mwera wa